Mbalamusanyo abali ku the updates online page mawulire agaliwo ga naku breaking news sharing ayita munno because Alhaji Nasser Ntege Sebaggala yomukuba member ba NUP mukisera kino afiride ku International Hospital. Alhaji Nasser Ntege Sebaggala afiride ku International Hospital Kampala IHK. Kemaulire agaka gwao abali ku the updates online page tufiridwa member wa fe Alhaji Nasser Ntege Sebaggala eranga afiride ku IHK International Hospital kitalo nyo kitalo dala ekyali Alhaji Nasser Ntege Sebaggala ye breaking news eyakagwawo wano ku the updates online page kitalo nyo kitalo dala sharing ayita munonga tukungubagira Alhaji Nasser Ntege Sebaggala sharinga itamuno nga tukungubagira Alhaji Nasser Ntege Sebaggala tutuuse okusaasira kwaffe eri Commander Nusfa Nakato bambi kitalo nyo kitalo ddala nyo kya taata w'abaana kitalo nyo kitalo ddala Commander Nusfa Nakato bambi kitalo nyo kitalo ddala ekya taata w'abaana kibi nnyo kibi ddala n'olwekyo ge mawulire agaakagwawo so nga people power tufiiriddwa musajja oyo tubaye tumwetaaga because yomukuba advisor baffe tubaye tusuubira okubeera mu gavumenti eddako okubeera nga be bamu kubadde bajja okukola nga ba advisor ba Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ate mu kkowe eryo ng'olivuddemu abadde mukoddomi waffe kubanga bwe njogera ku Nusfa Nakato tuba tumusaasira ne sekusaasira kwenna bambi kibi nnyo kibi ddala ekya Alhaji Nasser Ntege Sebaggala lwekyo komuledi waffe mu struggle Nusfa Nakato tutuusa okusaasirwa kwaffe gy'oli kibi nnyo kitalo ddala era nsaba Allah ebyasoba ku aji Omukama Katonda amulamuze kisa ebyamusobako Allah amulamuze kisa era munteekateeka aweddako tugenda kubeera mu lumbe era ngenda baweereza live update nga tuli mu lumbe mu kiseera kino gye tugenda okubeera nga tugenda naye nga mawulire ga nnaku nnyo agali Alhaji Nasser Ntege Sebaggala. Ntege Sebaggala yaliko meya w'ekibuga Kampala era mu kiseera kye bambi yakola Alhaji Nasser Ntege Sebaggala y'omu ku baakwasa retired Dr. Kanukiza Besigye akati era nabanga olwero Dr. Kanukiza Besigye amaanyi ago gonna yagajja ku Alhaji Nasser Ntege Sebaggala n'olwekyo embeera bwete bwebadde yalwala amaze emyezi ebiri nga Alhaji Nasser Ntege Sebaggala mulwadde era abadde atawanyizibwa obulwadde bwa pressure baadde bamujjanjaba abadde afuna medication yonna naye ebyembi Mukama Katonda Alhaji Nasser Ntege Sebaggala Mukama Katonda namujjula olunaku lwe najjayo empapula zange ku kibiina ekya NUP nga ngenda okuvuganya okubeera MP owa Kawempe North n'olunolera lwe lunaku lwe lumu Alhaji Nasser Ntege Sebaggala yajjayo empapula actually twajjayo lumu era bambi abadde yomu kubajja empapula z'obwa road mayor naye teyasobola kujja ku vetting because by then yali mulwadde nga alimu ku IHK so embeera eriwo bwete bweri nti mawulire gannaku nnyo mawulire gakubenkikwe mawulire gakaabya amaziga naye Katonda yagera era yajjawo bwatyo Alhaji Nasser Ntege Sebaggala nabanga asiza omukagwe ogw'enkomerero kwambawe ku Bobi Yanga naye ayongera okusaasira abafamire ayongera nayo okutuusa obubakabwe obw'okusaasira abali ku the update online page Bobi Yanga wamwe mwendi mu kiraasi naye bambi mawulire gannaku tufiiriddwa omulwanyi ate musajja waffe nnyo bambi kitalo nnyo famire ye tubasaasira naye mugume kijja kugwa mugume naffe twaliko ne bazadde baffe bambi ne batugendako kati manyi famire ye bambi bwe bawulira saawa zino naye nga Katonda bambi ayongera okubagumya naye nga ffe tubasuubiza famire nti olutalo taata wamwe lwabadde alwana tugenda mu maaso era tulina olugusa olw'okukyusa ensi yaffe tetugenda kuzikiza ya bana Uganda mbeera bwetyo bweri
Mawulire ganako era Mr. Update yankubideko nangamba jangu tugende era lwako motoka naye ate bwe tutuusaawo naye nefuna obuzibu naye nga esaawa yonna tutuukawo kulumbe. Ah, agenda baweereza naye yeewaayo okubaweereza musajja wato era abantu be Kawempe. Kawempe no simumulabiranga ddala Mr. Update yeewaayo okuweereza muna Uganda okukolera muna Uganda tagala kumanya oba oli waawo oba oli waawa. Chikulu oli muna Uganda nti ya so Mr. Update era nkwebaza bambi webale omutima ogwo tojangu oku era nawulidde twali mulumbe ne mpulira ng'omusajja ate ye ng'agambye ah Mr. Update gwe vice president nga munnange nalanga president akukuba akamwanji Mr. Update sebo kati gwani ne nga abantu bakuwanika okusinziira emirimu gy'okola so bwekityo bwekiyimiridde era essaawa yonna bwe tunaatuuka mulumbe Mr. Update ye agenda kubaweereza era wabulayo eddakiika ntonotono kabatereeza omupiira ogwo ne nga bambi famire ya Hajj tubasaasira tuli wamu nammwe obulumi bambi bwe muwulira tubumanyi naye nga mugume tetugenda kuzikiza Mr. Update. Mawulire ga nnaku nnyo mawulire ga nnaku musherengere video eno nga tukungubagira ali Aginasa Ntegesebagala abadde muna People Power abadde member wa NUP era Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa Uganda addako ye yakwasa ali Aginasa Ntegesebagala membership card era Aginasa Ntegesebagala abadde part of us kitalo nnyo kitalo ddala ekyabasajja abo abakulu betwandisuubidde okubeera ba advisor baffe nga tumaze okwambala engule ate aloba tutwala ku kinnumye ali Aginasa Ntegesebagala waafiiridde nga tubulayo emyezi esatu obukulembeze bw'eggwanga Uganda bukyuke. Aginasa Ntegesebagala waafiiridde nga tubulayo emyezi esatu obukulembeze bw'eggwanga bukyuke buve mikono gya Bosco budde mikono gya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ali Aginasa Ntegesebagala omukama Katonda n'aba nga amujuludde so kitalo nnyo kitalo ddala ekyali Aginasa Ntegesebagala abadde mulwadde amaze kukitanda emyezi ebiri mbagambye abadde n'obulwadde obwa pressure yajja n'erinnya emabega kaawo era mabega kaawo naye nga embeera yonna yava yaseerera n'agwa mu kinaabiro ne bamuddusa mu ddwaliro erya IHK International Hospital nga embeera mbi bw'atusibwa mu ddwaliro lya IHK Hospital ate ne kizuulibwa nga yayinamu n'obulwadde bwa pressure so ekigo kyeyagwa ne kyegattamu pressure aji n'abeera ku kitanda najjanjabibwa naye olunaku olwaliro lwe zibadde ziwera ssaawa nnya n'eddakiika ttaano n'obutikitiki buna ali Aginasa Ntegesebagala nassa omukka gwe ogw'enkomerero abajjanjabi baluddewo okubagamba ng'abasawo bakyamuteekateeka naye eventually ne bamaa ne bababuulira nti ali Aginasa Ntegesebagala omukama Katonda amujjuludde naye ng'abajjanjabi basoose ne balwawo okubagamba olw'okuba nti balabye nga balina okusooka bapreparing mind yaabwe oba kye bayita mind preparation basooka bababikire mu baana baba mwagala ennyo balabye nga baba kibakubakaawo olumu tijja bbanyiga nnyo ne bajja nga bakisetinga mpola paka lwe bababuulidde nti ali Aginasa Ntegesebagala asizza omukka gwe ogw'enkomerero pulogulaamu yonna ey'okuziika nja kubangi bawa pulogulaamu yonna ey'omukungubagira nja kubangi bawa naye nga mu kiseera kino Mr. Update tugenda kugenda wali ekisaasi we tugenda okumira olumbe kubanga Aginasa Ntegesebagala wali wa muzeyiwe ekisaasi wagazi nnyo wanene ndowooza era pulogulaamu yonna ngenda kubangi bawa kangene mfuneji bulungi nnyo pulogulaamu wali ekisaasi wengenda ate tulabenga embeera tugitambuza Aginasa Ntegesebagala musajja mugezi nnyo y'omu ku basajja abampabula mu kalulu ka 2016 ng'amba nsegirinya tayiza obululwawo ekifo ky'obwa Road Cancer kyesimbeko era ali Aginasa Ntegesebagala bambi annumye nnyo nga ereda ng'omu ku basajja ba political analyst ng'omu ku basajja ababadde ab'ensonga ennyo ng'omu ku basajja ababadde ab'omulamwa ennyo n'olwekyo kitalo nnyo ekyali Aginasa Ntegesebagala muliko abantu bangi naye mbasaba musheyalinge omulundi gumu nga tukungubagira ali Aginasa Ntegesebagala muganda waffe ali Aginasa Ntegesebagala because abadde part
of us, abadde part of us, abadde muna people power, agenzo okufa nga ayingide ekibiina kya Nuup. Agenzo okufa nga ayingide Nuup, ngeera y'omu ku bammemba abakuukuutivu ababadde mu kibiina kya Nuup. Nolwekyo nga Nuup fraternity, nga Nuup headquarters kamucha, nga Nuup supporters, tusasira abenju. Era kyenjagala okubategeeza abali ku the updates online page, era abandaba wano ku the updates online page, muzikirize nsasire president wa Uganda addako olw'okufiirwako musajja we enkwatangabo. Olw'okufiirwako musajja we enkwatangabo. Ali Agina Santege Ssebaggala oyo yayi yakyaka nnyo mu biseera ebya Aji agambye, era Ali Agina Santege Ssebaggala yakyaka nnyo we yabeerera mmeeya ow'ekibuga Kampala, era Agina Santege Ssebaggala y'omu ku bammeeya abaasakira abantu baabwe, y'omu ku bammeeya abaakolera abantu baabwe, y'omu ku bantu ng'olwaira abantu abamu bagagga, lwali Agina Santege Ssebaggala. Nolwekyo nga People Power enteekateeka eno ey'okuwerekera Aji tugenda kugibaamu nnyo, enteekateeka yonna ey'okulaba ng'embeera yonna tugitambuza tugenda kubeera nga tugibeeramu nnyo, naye kitalo nnyo ekyali Agina Santege Ssebaggala. Mwe abali ku the updates online page, ngenda baweereza update y'olumbe, bwe nva mu lumbe mbaweereze update yonna ey'okuziika paka ensonga zonna nga tuzibategeezezza. Kitalo nnyo ekyali Agina Santege Ssebaggala, kambawe Bobi Yanga ayongererwa naye okubeera ng'asaasira aba famire. Menyese naye nga kyemanyi munywanyi nawe gukumenyese, abantu buli wotunula bayongo bedde bye basuubira nga byawukana ku bye balaba, ati abalala bo ne babyetamu abanyigirizibwa ne babulako gye baloopa baabuwe, ane gye wandibadolopera nayo kibeera kizibu okufunayo bwenkanya, nkugamba tosigala wansi yesiwe kusula yimuka omangu otambule musiteri changu lugendo luwanvu, situka tugende mu maaso situka tutambule embeera emala mamanyi naye topo watu gende topo watu tambule olugendo luwanvu bwe tulemerako tutuka, yimuka tutambule embeera emala mamanyi topo watu gende Bobi yimuka tutambule olugendo luwanvu bwe tulemera ko tusegi yimuka tutambule embeera emala mamanyi naye topo watu gende topo watu tambule amaziga gokaba gakabenga butambula tikatinzi jukiza gwe yebase na bulye yekubagiza muganda wange kugamba situkirawo, tulino mulimu munene gwa kuzimba Uganda erye simisa babalidawo bobato sobola kuduka wachiringo tambula bobato sola kutambula wachiringo yavula bobato sola kwavula wachiringa we walula naye kyona kyekiri sigala ngomovinga tiwali minbeje bagenda kuletere waka kusosi bobato limatifa sano kangule kuvoisio sigala kukosio naye manya rightio tona bakolera Uganda gwezimba gwangalio wadenga bosiwo teyali wa choiceio zanya patio banange kitalo nnyo kitalo nnyo ddala aganda bafe famire ya Haji Ssebaggala bambi tumanyi obulumi bwe muli mu ssaawa zino naye mugume ensi bwetyo ensi eno tuyitamu buyisi naye nga ffe tubasuubiza nti taata wamwe kyabadde alwanirira tugenda kigusa olutalo olwo tugenda lugusa era bambi tugende kulumbe dakiika ntono nnyo tujja kuba tutuuse. So embeera bwetyo bweyimiridde bambi musajja watu. Yes, sekade. Kitalo nnyo kitalo ddala kitalo nnyo kitalo ddala ekya Aji kitalo nnyo ekya Aji kwata ya banange mu dakiika ntono nnyo tujja kuba tutuuse mu lumbe naye nga tubasuubiza nti tetugenda kuzikiza tetugenda kuzikiza Aji waje bali kamala okubira balu bampe program ya IHK sikane mperere bana Uganda embeera bwetyo bweyimiridde nga ffe tukyagenda mu maaso era tugamba tetugenda kuzikiza tukyali ku mulamwa tuli mu commission kununula nsi yaffe era bana Uganda
Museveni atuvire ku gwanga lya fe inensi ya fe bana Uganda inensi ya fe sebo musajja ne bamuwamba ni bateke yu ne bamukozesa byona byayagala kali bade batusiru wazanga balowuza te tusobola bitegera nze nalabye obuchupa bwe batadde wali ne ngamba kali laba bano otawo ngamba bana abasajja mwagala kwefuula nti mwamala mwatuuka gye mwali mulaga Uganda yafe bana Uganda temugwa mumanyi tugamba oli kimu kijja kugwa twalaba abantu abali abamanyi ba Gaddafi bani bonna naisa wazino tebaliwo era Museveni kino kya kuyiga funa ekyokuyiga bangi mikwano gyo bafudde budde bwo buweddeyo ekintu kino fe kyagulanyi tumwagala nga bwali ne bwogamba nti sawa zino abantu aba wagira kyagulanyi mwena mwambule mwengoyi wallahi ogenda kusanga nga Kampala yonna pambude musati gwoba olowooza nti red ne bwonagamba nti red ogitugobyeko fe sebo emitima kino kiri mu mutima twakoowa sebo twakoowa twagala kununula nsi yaffe so gwe sebo fe president waffe ne bwanabeera nga talina pate ne bwanabeera ng'ali ata gwe twagala kati gwe byokola byonna njagala nkubuulire nti ogenda kufiira mu firimu zo naye ate tusigale tugende mu maaso bannayuganda nga tubanja empapula za Museveni mungi twakoowa okufugibwa abantu abataasoma tewasoma sebo twagala bipapula byo mwe mwatandika ebintu bino nze era sinava ku mulamwa twagala mpapula za Museveni gwe wabitandika teba abasajja ne bada siko nakulaga nti yakwata omuntu n'ateeka mu maka ge ne bawamba abantu so bana Uganda tuli banyivu Mr. Abdi abakatwegatako mbeera yanaku nnyo tuli mu mbeera yanaku kiseera kino Mr. Abdi njolekera mulumbe tulabenga engeri emu oba mu ngeri endala tubaawo okulaba nga tubatuusaako Aji Updates ali Aji na Santege Updates ena kubiranga nze batuusaako tujja baweereza no ku the Updates online page paka lunaku lwakuziika byonna tujja kuba tubibaweereza bulungi nnyo abali ku the Updates online page naye nga kitalo nnyo kitalo ddala ekyali Aji na Santege Sebaggala kitalo nnyo kitalo ddala tusaba ebyamusobako Omukama Katonda abenga amusaasira naye nga kitalo nnyo ekyali Aji na Santege Sebaggala kitalo nnyo kitalo ddala embeera bwete bweri mawulire ga ntiisa mawulire ga nnaku tufiiriddwa muna People Power tufiiriddwa omu ku ba ereda abasajja abakulu abeebuuzibwako mu struggle yaffe eyeggwanga Uganda ate nga ali Aji na Santege Sebaggala y'omu ku basajja ababadde informed abamanyi politics w'eggwanga Uganda ababadde bamanyi political atmosphere w'eggwanga Uganda walaba ng'endi kati Aji kafudde Museveni agenda kugamba nti oyo naye abadde obbi wange ne banne bantu mwe tuli mawulire ga nnaku oyo agamba nti Museveni afa gwe yaba obbi we kituufu era oyo musajja bwati bwali bwati bwali naye abakatwegatako embeera bwete bweri nga mawulire ga nnaku gali Aji na Santege Sebaggala kitalo nnyo kitalo ddala tugenda batuusaako live updates mulumbe byonna ebigenda mu maaso tugenda kubeera nga tubibatuusaako naye nga munzikirize nti tusobola okusaasira kwange eri pulezidenti wa Uganda addako afiiriddwa munywanyi we afiiriddwa mukwano gwe afiiriddwa fayita we ali Aji na Santege Sebaggala kitalo nnyo kitalo ddala tusaba omwoyo gwe Mukama Katonda agulamuze ekisa era tusaba ebyamusomako Mungu abe nga amusaasira naye nga mawulire ga ntiisa mawulire ga nnaku nnyo agali Aji na Santege Sebaggala Aji na Santege Sebaggala mbagambe yaliko meya owe kibuga Kampala Aji na Santege Sebaggala yaliko meya owe kibuga Kampala Aji nakulembera abantu yabakulembera bambi bulungi nnyo ali Aji na Santege Sebaggala era erinnya Ntege Sebaggala diwulikise nnyo era limanyikiddwa nnyo era abantu bangi baligoberera nnyo baligoberera nnyo kubanga Aji y'omu ku basajja abeebuuzibwako ensonga Aji y'omu ku basajja abeebuuzibwako ensonga so mu mbeera eyo tufiiriddwa omusajja ow'ensonga
ali aji nasa ntege sebagala kitalo nnyo kitalo dala aji nasa ntege sebagala yazali bwanga enaku zo mwezi 15 omwezi ogwa November 19 na mumusanvu aji nasa ntege sebagala afudde ngaina emyaka 7 mwebiri afudde ngaina emyaka 7 mwebiri so aji nasa ntege sebagala afudde nga aina emyaka 7 mwebiri yabera meya owekibuga Kampala okuva 2006 paka 2011 era ye meya yakolera ennyo abantu ali aji nasa ntege sebagala afiride ku myaka 7 mwebiri nenga azali bwange nakuzo mwezi 15 omwezi ogwa November 19 ana mu musanvu afudde olwaleero ng'ennaku z'omwezi 26 omwaka gwa 2022 omwezi ogw'omwenda so aji nasa ntege sebagala afiridde ku myaka 7 mwebiri bambi musajja wattu bwatyo bwagenze ali aji nasa ntege sebagala abadde mulwadde abadde ku ddwaliro erya IHK amazeeyo amaze ku IHK emyezi ebiri nga jjanjabibwa era nero yajja ku kamwokya okujjayo empapula bambi yali mulwadde naye najjayo empapula bambi mu ngeri emu oba mu ngeri endala n'abanga yali mulwadde ne bambi era empapula n'azijjayo ali aji nasa ntege sebagala olwokuba nti abadde ayina omutima gwa NUP era y'omu kuba Eldak y'omu ku basajja ababadde baagala ennyo ekibiina kyaffe ekya NUP era tufiiriddwa abasajja adde bajjanga okutuwabula naye nga mbaddiramu nti ali aji nasa ntege sebagala yazaalibwa enaku z'omwezi 15 mwezi gwa 11 19 ana mu musanvu aji nasa ntege sebagala afudde nga aina emyaka 7 mwebiri afudde olwaleero ng'ennaku z'omwezi 26 mwezi ogw'omwenda 2022 aji nasa ntege sebagala n'abanga afudde bwatyo bwabadde naye nga yabeera meeya ow'ekibuga Kampala okuva mu mwaka ogwa 2006 paka mwaka gwa 2011 ye yali meeya ow'ekibuga Kampala era yawulika nnyo ng'erinnya lye bamuyita nnyo Seya Seya kitegeeza comrade comrade kye kigambo Seya ye yakijjayo eri mu bigambo kye bagamba nti comrade n'atandika gamba nti Seya era ali aji nasa ntege sebagala okumutufuuma Seya kiva mu kigambo kye bayita comradeship eky'Oluganda eno bw'okiza mu lulimi lwaffe olw'ekibuga ne bamuyita Seya so afudde bwatyo aji nasa ntege sebagala aji nasa ntege sebagala yali azze okwesimbawo mu mwaka ogwa 2011 nga ayagala okuvuganya ku kifo eky'obwa pulezidenti obw'eggwanga Uganda ali aji nasa ntege sebagala mu kiseera ekyo ne bamuvuyanza ne bamuvuyanza because gavumenti yamutya nnyo bwe mutya ali aji nasa ntege sebagala ng'omusajja omu ku basajja abaayagaliza ennyo Uganda n'agamba nti nedda baba bansumbuye ate nga waliwo munnanga abadde azze bamuyita litaya di Dr. Kano Kizza Besigye nedda ekyokola tewali kampagire Dr. Kano Kizza Besigye kye yakola n'abivaamu n'agamba nti kampagire Dr. Kano Kizza Besigye era we wava eŋŋombo gye bayita aji agambye tuwe Besigye akalulu n'abeerawo eŋŋombo eyo n'etambula nnyo era yayamba nnyo Dr. Kano Kizza Besigye okulaba ng'aleizinga n'okutuuka olunaku olwaleero so aji tujja mwenyumirizaamu nnyo aji abaddewo nnyo aji abadde munnaffe mu struggle aji abadde omu ku ba elder ate nga aji ebyobufuzi yabitandika dda emineme gyonna egyajja gibeerawo aji ng'ali mu byabufuzi n'olwekyo aji tujja kujjukira nnyo kubanga obadde musajja enkwatangabo obadde musajja alwana olutalo lwa kyenyi mu ggwanga Uganda naye kibi nnyo nti aji ofudde aji bwotyo bwofudde aji n'obanga osiza omukago ogw'enkomerero so kitalo nnyo kitalo ddala ekyali aji nasa ntege sebagala tusaba omwoyo gwe omukama Katonda agulamuze kisa so embeera bwetyo bweri abakatwegattako abali ku the updates online page sharinga yita munno nga tukungubagira ali aji nasa ntege sebagala kitalo nnyo kya aji kibinyo kibiddala era honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tumusaasira ne sekusaasira yenna because afiiriddwa munywanyi we afiiriddwa mukwano gwe afiiriddwa omusajja abadde omulwanirizi w'eddembe so aji nasa ntege sebagala tumutwalanga human rights
artist abadde musajja mulwanizi wa dembe abadde ayagala nnyo enchuka chuka era afiride afudde member wa political party jibaita NUP oba jitwandise National Unity Platform National Unity Platform aji afudde member wa NUP aji afudde NUP member era masau nja kubamba somera kadi namba ye ebadde ki nolwekyo profilo ya aji na bulikimu nja kubanchi batusako abali ku the updates online page nenga mwino kushimanya afiride ku miyaka 72 yazalibwa November 19 1997 anamumusambu nga aja afiride ku miyaka 72 ejobukuru so kitalonyo kitaloddala nga people power nga NUP tuino kubayo olumbo lutulutambuze tuino kubera yo mukuzika era enteka teka zonna tujja kubera nga tuzitambuza era wano ku the updates online page tujja kubera nga tuzibawereza mu ngeri emu oba mu ngeri endala kisera kino bode ye ekyali ku international hospital nga aba family bali mukola ku nteka teka ezokulanga bafuna funeral services ebenga evuga maiti ya aji ejirete ekisasi je tugenda okubera nga tukungubagira aji ate then aji ajja kuba azikibwa era njja kuba mbabulira aji dirwa agenda okuzikibwa na yinga manyi bwe rutabe nkya either waliro manyi afi abasiram muntu bwafa bamuzikirawo ekyo kwetuchogera na yengeri aji jabadde muntu wabantu bonna engeri aji jabadde political analyst engeri aji jabadde nemikwano emingi majite kisobola kujja mangu jonna kutuuka manyinti okuziika kwa runa kuluwancha ekyo ndi sure ti encha tasobola kusukawo nga aji tazikidwa so yembera eriwo eyokubera nga aji bambi asiza omukabwe ogwenkomerero aji ono abadde musajja wa mulamwa era olubu Bosco yagala kamu buzebuze namulimba limba noba presidential advisor ne aji yavayo naganti ono Bosco obufo bwagaba temuli makulu ebbanga lye yannonda simulabanga kona kumwa advisinga kitegeeza yampa byo yabyanswa era aji na yawukana ne Bosco namuta najja mu kibiina kyaffe ekya NUP era aji afudde member wa NUP Muno Bosco mwabulizabuliza abantu na nelwecho Bosco takubuza abuzanga aji yatubusa natugana nti Bosco musajja abuza nnyo nenga amakuru aina matono yamulimbalimba na amubuzabuza na ye aji nga bumanyi nti musajja muadde mubufu yabuka mangu namanya nti ewa Bosco teri makuru najja neegatta ku kibiina kyaffe ekya NUP era aji afudde nga member wa NUP National Unity Platform era tufiridwa nnyo nga National Unity Platform omuntu waffe owensonga soko waliwo nakantu afudde member wa NUP wa National Unity Platform nolwekyo kitalo ddala ekyali aji nasa ntegese bagala tusaba Allah abenga amusasire byamusobako era bwetyo yembera bweri aji nasa ntegese bagala bwato nabanga agenze Mr. Update ngenda soka mpumulemu ngenda koma wonga tuli mu ddwaliro erya International Hospital naguru wao IHK weriri namuwongo ngenda koma wonga tuli ku ddwaliro erya International Hospital namuwongo mbawe sebagala updates over the date sebagala updates mwebali nyo mwebali ddala.